kukirira wali wayenza byonna wadde biringe biganye totya mbeera yonna kabube bulwadde yita agolola omukono gwe bw'olumwa ye ngaawonya weeraliikirira gwe njogerako ye Mukama Yesu wadde oli mulekwa ye kitaawe waabo abatalina baabwe talwawo kugeza n'omuwa obulamu bwo bwonna mu kaseera katono ye ng'akusumulula woluganda kimanye amaziga we gali naye omukwano Yesu wayabula embeera zidduka yegere nezikutuka nakufuula waddembe leka naawe kulowooza nti tewali wayamba tokwa mumanyi damu essuubi ali mufe yasinga Yesu mpologoma ya Yuda wabakuluyi lwaffe omulabe waffe yani waliwo embeera lwe zisituka ng'okuyita mu muyaga bamulekwa ne bakaba ennyota bannamwandu ne banoonya emmere ebizibu bingi ne bijja nga ku mulimu wagobeddwa n'abaana balwadde oli mupangisa nga landiro dya kugoba sebonya bumanyi biwe biri naye ekisinga obulungi ono katonda gwe kugamba asumulula ayamba bonna balina ennaku asangula amaziga gabwe leka naawe kulowooza nti tewali wayamba tokwa mumanyi damu essuubi ali mufe yasinga Yesu mpologoma ya Yuda wabakuluyi lwaffe omulabe waffe yani kama onatata matizo kukuwa kwa shida usikubali waluke wewe kama onadabu hata kama ugonjwa uko na mtu mwenye akujali atakupatia ufalume wowote mwenye anaita jina lake Yesu anageusha baraka yoyote mwenye anatata mizua burudani yetu ya kila siku sasa jaribu yeye leo utapata faida. Don't lose heart, come to Jesus. He never let you down. He's the healer of the broken hearted. He binds up the wounded. For his strength and